Abakungu okuva mu byobulamu Emmengo ababadde bakulembeddwamu David Muwonge akwanaganya ebyobulamu mu Bwakabaka ng'akiikiridde minisita w'ebyobulamu mu Bwakabaka Clotilde Nakate nga kw'otadde n'abakulembeze abalala mu Mityana balambudde eddimu ly'okuzimba eddwaliro lya Buganda mu kitundu we lituuse. Bano basimye omulimu ogukolebwa ne beebaza nnyo Obwakabaka olw'okubalowoozaako naddala mu byobulamu. Eddwaliro lino lyakuyamba basajja ba Ssaabasajja mu ssaza ly'e Ssingo ne Busujju. Eddwaliro lyaffe lino lizimbiddwa nga tulowooza nti n'abantu abalina obulemu bagenda kulikozesa era buli awayingira n'awafuluma waliwo facility. Tulinamu essuubi ddene nnyo mu kusitula embeera z'abavubuka ez'abantu ba Ssaabajjajja Kabaka, abaana, abakyala batulirambudde nga buli kintu kyonna ekyetaagisa mu byobulamu kigenda kuba kikolebwako wano e Ssingo. David Muwonge akubirizza abantu ba Beene mu kitundu kino okwettanira eddwaliro erizimbibwa lisobole okubaweereza n'abasuubiza nga bwe bagenda okwongera okuzimba ebizimbe ebirala mu kugaziya eddwaliro lino. Tutandise n'ekizimbe kino kimu naye pulaani nene nnyo nti mu maaso eyo tujja kuba tuzimba mpola mpola nga services tunyigiriza mu kizimbe kino tuzijjulula okuziteeka mu bifo ebyo bye twateekateeka. Ye omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Mityana Joyce Baagala yeebazizza nnyo Beene olw'eddwaliro lye bazimbye mu kitundu kyabwe wabula n'asaba liteekebwe mu waadi ey'abalwadde ba Nalubiri. Nze ng'omuzadde w'omwana omulwadde wa sikosel n'okutegeera obulwadde obwo ekirowoozo kyensinze okuwagira n'okuwaayo kwe kulaba nti Ssaabasajja tusaba batuteerewo ekifo awajjanjabirwa abalwadde ba sikosel ku ddwaliro lino. Twagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okutulowoozaako nga bannassingo n'atuwa amatiribona g'eddwaliro lino erimyamyansa eryakanga omuntu. Eddwaliro lino ligenda tutuyambira ddala kubanga buli omu akimanyi nti buli kimu ekinaakolebwa ky'onaatuukako ky'olowooza ekisookera ddala omuntu alina kubeera mulamu. Amanyi nti Obwakabaka bulina enteekateeka ey'okuzimba amalwaliro gano aga Health Center for Obwakabaka bwonna. N'empisingo twalidde empanga nti eddwaliro eryaffe lirimu kugasoose okuzimbibwa. Ekigambo ekyo eky'ebyobulamu nga tufunye eddwaliro naye ate tekitegeeza nti mwesulireyo bwannaggamba. Okujjwa mu ddwaliro kitegeeza olumu nti ate okutandikira wansi tuba tweragajjalidde, naye okuviira ddala ewaka nga bwe tutegeezeddwa tutandike nga eddwaliro tebalizimba kubanga abantu bajja kulwala. Eddwaliro erizimbiddwa lyakuyambako okutuusa obuweereza mu bantu okuva mu disitulikiti okuli Mityana, Kasanda, Kiboga, Kyankwazi n'endala mu kaweefube w'okwongera okutumbula ebyobulamu mu Bwakabaka bwa Buganda.